tuli ku lifestyle amanja nze waswa Emmanuel mugamba mutya mwena abatugoberera mwe bale nyo bye mukola monango nakula tugeze ntuzika ali hajina Ssegirinya Ssebagala eya maulira mabi jega sasani de amista update obali kuchi muganda wange police azize mwo kumukuba munange obadde okimanyi nti alihaji Latif Ssebagala akomayo kubwa MP ekawembe North mbuba kitaye bamusabya de mbadde nga nabo omukuza ebayi haji Jamiru Sheka Jamiru n'agamba mulaba ni kwagala kawembe ningamba kati bintu byafuka bya nono oba naye obukulu ono wali mukusabira dua okusabira omugenzi ali haji Nasa ndewe kisewa galo kusembieyo. Munda ange. Embera wetabu kitama uli la mabi. Agama zemwa wakiziba. Ssegirinya Muhammed Amani. Ye mkuru wa hiyaji natifu. Sewa galo kulangirida. Ngaba agendo koma o. Okufunga nyeka wepe nyoni. Hebitu bia siri zibu. Latifu ono. Ye msajja yomu ya liatu gamiti agenda kuja. Agenda kujanga. Road mayor. Era agenda kujja avuganya lukwago. Naakola kyonna ekisoboka n'avuganya okufuna kaadi ya NUB. Era baagivuganya kuli Dr. Jeze Kamilion. Agenda okumaliza Kamilion n'amusuza kaadi. N'amusuza kaadi kandi ne bagimu olunaku olwo yagifunanga ku Sunday. Bugenda okukya ku Monday. Ng'akuba press conference agamba kaadi agisuddewo. Ensi yonna neyeebuuza kakodyo kaabadde kaaki. N'atunnyonnyola nga baagenda okugenda mu East African Parliament. Kichipasaze wanchileke. Itusidika. Kati kawempe. Nesigarange ni Ssegirinya. Nga ino kukoli na kadi yeyo. Ne chidahanda la Sulaiman. Abagenzo kumaliza nga Ssegirinya kadi alifunye. Chinaranga wajimutumaji mjieko. Of course chinaranga mkula official work wa NUB. Yaduka nye wabibali mkufuga NUB wa munda. Echituwa shimili zao. Kati. Ensiyo nange manyiti kadi, Ssegirinya ajifunye, bulichimu chilioke, ipipanda mazo vitimba, asigaza chimu kufuga nyaku wa MP. Era mutufu, Ssegirinya tabadde na opposition niyo na, tabadde na mutada gina kufuga nyaku. Mukuru na kumukuru, wade kujandala muka wito noe. Omuku wadaba na kufunye mikisa, at least 80% yukuingida para menjenu. Abadde Ssegirinya, munango nakulodo msajia, waka tatiche chamba kude, chatoba East African Parliament mwesu nyi, katiko maweka wempe. Omusajja akomaweka wempe siku kadi ya NUB wabula jira ku independent chemanya situmanya bagenda kugira ku eliwa obene ba independent obache obene ba eni tetumanya kadi kwa jira na yajja era kati Ssegirinya gamu huko mieta naye kula bida abantu kwa pata social media ne ba kwa baku mwana tetugenda kwa Ssegirinya tweso nyuwe bichi Ssegirinya can win this guy Ssegirinya so kuwangula Latif naye kibu social media wa mwangula ani agenda mwana hiyo. Kakati no awe tuli so far chibi nyo byofuzi bisibi yango byofuzi bikido okulyake bikido okulya enkwe bikido okuyagaliza bikido okubaza kwegamba buli kintu ekibi kiri mu politics obo kitegira kiri mu politics kati omusajja nabandi asitaba nubu ababasize ekibale kikyamu simanyi kikibene musajja nubu emitabire begendereza bana basajja bamwina baba bala self left center right byona bibakupa baba kuba side ne side buli wamu kuba kati bwo mwakawala omuzanyo guno ngeno okukyuka buli we balangiridde nti buli gwe batalangiridde ku kya NUB buli alabidde okufuna kadi ya NUB agamba ja independent Patrick Omujuka aja independent Kasibante tiyafunye kadi aja independent asajja lya bendi tiyafuna kadi aja independent obwestebira choka ne jebaga bakadi aha eno semboga yale bido funa kadi ukazibu aje independent lakini ndo kwenye kazibu kwegamba simanyi opposition ya kicheliko na yenda bido draga muri mu muzanyo bisa kibata sije sitegi anyway bitu bya politics si bya munawe tuimiride tunabira